Omulabi omulungi owaakyo siga kyokungula tukwaniriza. Eno ye programu yaffe ey'okuna nga tuyiga ku bulunzi bw'embizzi okusobola okuzifunamu amagoba mu bujjuvu. Mu programu yaffe ey'omulundi ogwowedde twayiga ebika by'embizzi eby'enjawulo era ne tuzuula nti okusalawo ekika ky'ogenda okulunda kikwetaagisa nnyo okumanya ekiruubirirwa kyo lwaki osalawo okulunda. Kale nno bw'obanga olina ky'otannabangukamu oba ky'otategedde bulungi okutuuka wano we tuli kati, weereza ekibuuzo kyo ku ssimu yaffe kwe tubuuliza eya 073-09-7305 oba kozesa enkola empya eya SMS ng'owandiika ekigambo ky'osiga buka wakabanga, wandiika ekibuuzo kyo buka wakabanga, wandike BBS mbunyukuta obutono uweleze kumusanvu 070. Ebibuzo bijja kutuuka kubasomesa baffe era bakwanukule bulungi mu programu yaffe enaakomekkereza omusomo ogw'obulunzi bw'embizzi. Olwaleero ate katuyige engeri y'okulabirira embizzi zaffe ku mitendera egy'enjawulo okuviira ddala nga buwere bwakazaalibwa okutuuka nga zikuze okusobola okuzifunamu amagoba buli mulunzi galuubirira. Bwe tubeera n'embizzi zino zonna awamu, embizzi enkulu yo gitunuulire ng'enkulu n'abaana abato tubatunuulire nga ki? Ng'abaana abato, kubanga ebyetaago byabwe mu buli kimu byanjawulo. Abaana abato nga baakazaalibwa nga bano bwe bali, okusoomoozebwa kwe babeera nakwo kwa bunnyogovu, kubanga omubiri gwabwo gukyali muweweevu nnyo. Tebannaba na kuteekako yadde akagodo okubanga kakola nga rabba obutasobozesa bunnyogovu kuyingira mu mubiri. So nga kakyali kato ku stage eyo, tumekinge shua oba tulabe nti wekabeera wabuguma. Singa oba oli ku siminti, olina okukoonayo engeri y'ebibokisi oba ekibokisi n'okiteeka mu nsonda emu. Mu kibokisi omwo oyiwemu obukuta oba oteekemu ebisubi ebikalu nti embizzi ento zino tezibeera ku siminti ki butereevu. Otherwise zibeera zijja kutintima ne zifa. Singa wansi wabeera wajama, zifuna obulwadde ne zitandika okuddukana. So tulabe nti mu kifo embizzi we zibeera maama n'abato wabeera wayonjo, tuleme kufuna kusoomoozebwa okwo, kubanga butuuka esaana ne buba nga bugenda bukomba naye buli bukombakomba nga bukomba wajama, obuwuka buli obuleeta obulwadde munda nabwo bweyongera. Nti butuuka ekiseera omubiri oba abasirikale abalwanyisa obulwadde mu mubiri gw'embizzi ento ng'eno batendewalirwa, obuwuka ne bukola ki? Nabo banga bukola embizzi kye bwagala. Era ekyo bwe kibeerawo tujja kulaba obubizzi nga buddukana ebyeru, buddukana okusinziira ku bulwadde obugenda okubanga bukoze ki? Bufunye. So tulabe nti we bubeera wabeera wayonjo. Embizzi ento nga zino zifuna okusoomoozebwa nti waliwo ekirungo kye tuyita ekya iron. Tezitera kubeera nakyo, ate okwawukanako ku bisolo ebirala, ekirungo ekyo era ne bamaama tebatera kubeera naki? Kubeera nakyo mu bungi mu mubiri gwabwe. Kyetuva tusaba nti bwe ziba zaakazaalibwa, yita omusawo ajje azikuba ekirungo ekyo ekyaki? Ekya iron. Kubanga bwe ziba nga tezirina kirungo ekyo ekya iron, era nakyo kijja tuleetera obubizzi buno okubanga bukola ki? Butufaako.
n'okubanga tebula ikabulungi so ekirungo kya aya ne kiba kyetaagisa mu mbizi ento kebere mu nkulu mu ngeri y'okulabirira mu zino ento engeje kiri nti omubiri ogubanga gukyali muto tugezaako nnyo okwewala okugukuba buli kika kya ddagala tubeera tusaba maama ono abeere ng'ajjanjabiddwa bulungi so maama embizi webanga yakazaala kiba kirungi nnyo mu kiseera ekyo okugidiwaaminga maama kubanga ekiseera kyagenda okubeera ne bano nga bakomberera na buli wamu aleme kubanga ate ye afuluma ebiwuka bano abato balandika okufuna ebiwuka ebingi mu mubiri gyabwe nga bakyali baki nga bakyali bato Endiisa nayo nsonga nkulu nnyo era esalawo kinene nnyo ku magoba gojja okufuna mu mulimu guno ogw'obulunzi ku stage eno gye ziriko emmere esinga obungi ziyonka buyonzi naye bwe zigenda zikula amata maama gabeera nago gatera okubanga nago tegamala kati nti zeetaaga nazo okuweebwaki emmere mu mbeera eyo nti zino ziba zeetaaga okuweebwa emmere maama twagala ate abe ng'alya emmere nga yo ya kigeroko kuba bwe twagambye nti webabeera kati nga bano bataano nti ajja kwetaaga kiro ttaano n'ekitundu okuba ng'alya olunaku tewali ngeri gy'ogenda kufunamu mmere ya bano baana bato ogiteeke wali y'omugambe nti eyo togirya yabaki yababebi kyetuva tusaba nti mundabirira ennungi wandibaddewo ensonda nga tukoonye emiti oba embaawo wanga tusaza amagezi nti bano abaana basobola okugendayo nga teri abakutteko naye nga maama takola ki tatuukayo eyo ne tuteekayo emmere yaabwe ne tuteekayo n'amazzi gaabwe nti bo amata wegaba tegamumaze wano agenda eri n'alya ate asobola okuva eri n'ajja n'ayonka naye mu kukola ekyo ekyokugenda eri alye ate abe ng'asobola n'okujja okuyonka tutera nnyo okusaba muleme kubeeramu muntu abeera involved tulabye emirundi mingi oli ng'ajja n'abusitula n'abuteeka eri bw'ajja n'abusitula n'abujja ku maama n'abuteeka eri n'agenda n'akola ebibye n'abwerabira n'ajjukira ate akawungeezi ekyo bwe kibeerawo ate obeera obakosa bukosa kyetuva tusaba nti okoona mu nsonda oba mu unit eya maama ne tuba nga tulinamu ka section nga tukoonya emiti oba tukoonya embaawo nga ye maama tasobola kugenda eri yadde abalaba naye ng'ate bo abaana engeri gye bali abatono basobola okuyitamu ne bagenda eri ng'ate we badda n'eri ki n'eri maama so ekyo kikulu nnyo mu kulabirira ki mu kulabirira bano abato nga bakyali ne maama balina ekiseera we batuuka ne baba nga balina okuggibwa ku maama bakuze bayonka nnyo maama takyasobola kukola mata gamala naye ne maama ate twetaaga dde mwasale mangu kati abalunzi bangi batera okuyisaawo emyezi ng'ebi okuva embizi lwezadde ne babanga obuto babujjako nga wayisa emyezi ebiri ku faamu ezimu ng'endabirira nnungi bayinza obutatuusa myezi ebiri ne bajjako ku nnaku 4-5 waliwo n'abalala ababajjako ku nnaku 3 kyetusinga okusaba bw'obanga endabirira togyekakasa baleke bayonkere emyezi emeka ebiri bw'opapa ennyo n'obajjako naye nga endabirira tolina na mmere eri special gy'ogenda bawa n'obajjako mangu nga wayise mwezi gumu oba nnaku 4-5 abaana bano beekuba tebakula mangu era ky'ojja okulaba nti olubajjako beekuba ogenda okugamba nti bali bentunda nga teri agala mugula so ebbanga ly'ogenda okumala nga okuuma abaana ne maama waabwe kigenda kusinziira ku busobozi mu ngeri y'okulabiriramu ki abaana abato kati ekyo ekiseera bwe kituuka nti tubajjeeko bafuna okusoomoozebwa bo ng'abaana kwa mirundi ebiri okusoomoozebwa okusooka bamanyidde okubeera ne maama waabwe naye kati obajjeeko batadde eri babeera batya kiringa bwe bakwawula omwana abeera waka ne bamugyawo ne bafuna gye bamuteeka era alwo okukola ki okumanyiirayo era ne bano balwo okukola ki okumanyiirayo kati engeri gye bali nti balwo okumanyiirayo weesanga nga beekuba
kati omuluzi ngo ja abana ku mbizi wandi kikozo otya baleme kubanga be kuba mangu ekisooka oyino bamanyiza emmere oyino bamanyiza akamere ne babanga basobola okulya basobola okulya nti bw'obajja ku maama n'obateeka eri n'oteeka y'emmere babeera bamanyira okukola ki okulya ekirala abaana bano babeera bamanyidde amata amata gajja mu ngeri y'amazzi bamanyidde emmere yaabwe okubanga ejja mu ngeri y'amazzi naye bwe tubaggyako ku maama ne tubateeka gye tubatadde n'obayiraawo emmere nga ya buwunga abamu bafuna ne brani omubye ennyo abalala ne bagenda ne batandika okufuna eyo ebikoola ebintu ebyo nabyo bibakosa kubanga omubiri gwabwe tegunnamanyiira kukozesa mmere eriki kukozesa mmere enkalu bw'oziriisa emmere embi ng'ebirungo ebimu tebitabuddwamu oba nga birimu ebigero bitono okusinga ku kyetaagisa embizzi tezijja kukola bulungi era emirundi mingi amagoba kujjo zijjamu gaba matono oluusi oyinza okuviiramu awo ng'ababula omusota emmere erimu ebirungo eby'enjawulo waliwo emmere egenda okuwa amaanyi okuwa omubiri amaanyi waliwo emmere gye twandiise ng'oba carbohydrate oba mu luzungu bagamba energy giving waliwo emmere egenda okuyamba okuzimba omubiri egenda okubeeramu ekirungo kye bayita protein waliwo ebintu ebirala omubiri gwe byetaaga nga bitono mu bungi naye ng'ate bikulu nnyo ezo tuziyita minerals ne vitamins kati we tubeera n'embizi nga zino ekisooka olina okubanga olina emmere egenda okuziwaaki amaanyi so weetaaga okuba ne kyakyo omulungi naye ate tuba twetaaga n'ezimba omubiri okuzimba omubiri tujja kwetaaga ebintu nga soya tujja kwetaaga ebintu nga mukene kati biri ebirungo bye tugambye ebitono naye ng'ate omubiri gubyetaaga nnyo ebigwa mukoa erya minerals ne vitamins byo ogenda kubigula okuva mu ki gye batunda eddagala ly'ebisolo oba bwe batunda emmere n'obeera nga ozitabulira mu mmere yaki mu mmere yaazo so emmere etabulibwa erina okubanga erina ebirungo ebyo byonna naye ate emmere erina okubanga ebbeeyi mweggweera ng'omaze okugitabula nayo erina okubanga nsaamusaamu bwe tugamba ensaamusaamu tetutegeeza nti ebbeeyi erina okubanga ya wansi nnyo naye kiri nti bwe ntabula kiro y'emmere neggweera oba mu nnusu lukaaga ne ndiisa embizi we naamalira okutunda abaana na buli kimu sente ezo zinaaba zivuddeyo omuluzi omulala ajja kuba ne formula kuba tulaba nnyo formula ez'enjawulo ng'alina formula ye bw'amala okutabula emmere yeggweera mu nnusu lwenda ekyebuuzibwa nti akatale kaaluubirira kasobola omuwa ssente ezigenda okugjayo zino zagenda okubanga atadde mu mmere waliwo ne ku faamu emu nga yo kiro y'emmere eggweera mu nnusu 15 naye alina akatale kaki kalala kakati kyekipimo ekituufu kibeera kitya singa tubeera ne kiro oba eziweera nga 10 kati nga mu mbizi wanditaddemu kiro ezamukemu eziweera nga 10 mukikumi kiri ekya maize brand naye abamu bagenda ne batuuka mu 15 ne batuuka mu 3 okusinziira ku yekyaluubirira bwe tumalaawo oba weetaaga okufuna premix omulungi premix ye gyali mu maduuka n'omutabula okusinziira ku bakugu abo abakola premix oyo kyebakola ki kyebagamba abantu bateekamu ebintu bingi waliwo okwongeramu kotoni okwongeramu soya okwongeramu kati ebyo kigenda kusinziira kikiggyo ky'olina mu kitundu kyo ekigula essente ki ensaamusaamu kubanga emirundi egisinga twesanga nti mukene abeera waggulu nnyo ab'enkoko bamulwanira naffe abantu tumulya nti oluusi tukendeezaako ku bungi bwa mukene ne tugattawo ne soya naye nga tekitegeeza nti mukene tumugiddemu ki ddala kubanga alina ebirungo ate by'otasobola kusanga mu soya na maize brand oba ne kasooli n'ebirala kyetusinga okusaba nga tetunaba nnyo na kugenda mu ebyo bya formulation ogenda kugikola otya buli lw'ogenda okugula ebintu bino bye tugenda okukozesa okutabula emmere laba nti ebintu ebyo omutindo gwabyo mulungi bw'oba ogula kyakyu
oba maize brani labanti togula chikuta wago rusanga ngoli ali na chisusunku chokka naga mane ali na brani omuchi omulunji alino kuba amwechi mere chikulu nyo botuga amanti tugenda kugula mukene tulabenti mukene oyo tali mu musenyu tali mu mayinja abere mukene chi mukene yenyine botuga amanti ogenda kugula soya soya naye abirenga mulunji tali mu taka tali mu mayinja ate botubanga tukozesa soya yali nokusiki bwana ko kubanga soya obato musiseko tali ne kirungo ekiremesa omubiri gwe kisolo okozesa emmere obuki obulunji so soya mulunji nyo nayo no musikako bota musikako atafuka obutwe eriki eri ekisolo so emmere oyina okulaba nti ebirungo byokozesezza birungi ndabye abantu bangi nnyo nga wagenda okugula emmere y'embizi bateekamu kasooli ono ow'empeke ne balowooza nti embizi egenda kukozesa kasooli oyo ow'empeke kasooli oyo ow'empeke mulungi nnyo mu nkoko kubanga enkoko bw'emira empeke ya kasooli esooka n'etuula mu kisakiro bw'etuula mu kisakiro mulimu amazzi empeke eyo ne bagiweweeza bwe bamala okugiweweeza ng'evudde mu kisakkiro nekkirira mu nkoko nkulu bw'etuuka eri mu nkoko nkulu mu nkoko nkulu wabeerayo empeke z'omusenyu wabeerayo amayinja ate nkoko nkulu erina ebinywa by'amaanyi nnyo nti empeke eyo bagisa n'efuuka ki kawunga nga kasinga n'ennamba emu okuba akalungi bw'emala okuva mu nkoko nkulu n'eryoka egenda mu byenda mubyenda omubiri gye gugenda okunuunira ebiriisa ebiri mu mpeke eyo biyingire mu musaayi gw'ekisolo kati bwe tutunuulira embizi zaffe zino embizi zino tezirina kisakkiro embizi zino tezirina nkoko nkulu kaakati bw'ogiwa empeke ate engeri gye zibeera nti oluusi zirya mangu tezifuna mukisa gugaaya nnyo mmere ekozeeki eteereddwamu naddala singa obeera ozitaddewamu nga zirina mu gurupu tezigenda kugaaya ki kugaaya nnyo kubanga zikompiiti nga zirwana buli emu esobole okulya ekikola ki ekiwera kati bwe tuziwa empeke ezo weesanga nti empeke egiyitamu bulambalamba era ogenda okukebera mu busa bwayo ng'osangayo empeke ezo ezaki ezakasooli kyetuva tusaba abalunzi bw'oba ogula mmere ya mbizzi nga gikube ebeere yaki ya kimere tutera okutegeeza abasinga nti bw'ogenda ku byuma ebisinga kuba ku byuma ebisinga batera okugamba otwalira mbizzi ono brokeni mulungi ne bayiwamu bwe tobagamba otwalira mbizzi bwe gaba bakubira emmere ya bukoko buto wakabuli bwe bakola ekyo bagenda kugisa era baddamu ne bagiyisaamu n'omulundi ogwokubi oluusi n'ogwokusatu nti basobola okukola ki okugimema entula bwe tuva ku ekyo kati obungi bw'emmere bwegenda okulya ekisolo kyonna kigenda kulya emmere okusinziira ku bukulu bwakyo n'obuzito bwe kirina kyetulina okutegeera nti embizzi egenda kulya ebitundutundu nga bisatu 3% obuzito bwerina ng'ogipimye yonna nga nnamu erina amagulu gaayo erina ebyenda omutwe kweguli so singa embizzi ebeera ezitowa kiro katugambe nga 5 ojja kwesanga nti embizzi egenda kweta eba erya kukiraawo ng'emu kitundu olunaku embizzi singa ebeera ezitowa kiro 10 olunaku ejja kubanga yeetaaga kiro mmeka kiro 3 so omulunzi alina okutegeera nti embizzi egenda kulya obutundutundu 3 ku buzito bwayo bwerina ng'ogipimye na buli kimu naye singa wabeerawo okukyukakyukamu nga wetugambye nti singa kati ebeera eyonsa ate olina okutegeera nti ojongeramu okusinziira ku kusoomoozebwa oba omubiri kyeguba gulina okuba nga gukola essaawa eyo nti bwezaala abaana ate tujongeramu buli mwana gwolaba yo maama mwongereko kitundu kya kiro nekitegeeza kaakati embizzi ng'eno erina abaana 5 olina ojongerako kiro 2 kitundu kusatu woteekako 2 ekitundu embizzi ng'eno eba yeetaaga kiro 5 kitundu olunaku kati ezo kiro 5 kitundu
weta agokuza uzamu emirundi emeka ebiri kumacha nojiwako kilo ngo oba biri oba satu na kaungezi nojiongera kile ndala emeka biri oba satu okukola kilo zilize twagala emeka etano kitundu day 11 and even when we nesinga embizi eba nto mu mitenderanga gino njja kwesanga ngo lunako enzo okubanga yetaganga kile emu era bwoteeka mu emmere nge yitiridde zo zigenda kulya kastazi kukuta emmere nga zigirekawo kyetugamba bwe ziba nga zikyali nto nga ziri mu stage eya grower gwe ekiriwamu ky'oba okola kibeere mu ngeri nti tezisobola kuzanyira mu mmere yo kugyonoona naye oziwe mmere ki nga nyingi ebeerewo saawa yonna n'amazzi nti buli wezaagalira okulya zijja ne zirya wezaagala okunywa amazzi zikola ki zinywa kubanga ekigendererwa mu kiseera ekyo embizi eno ekule mangu bw'eba yakutunda nnyama ogyeggyeko nga bukyali kuba osobola okulunda embizi n'omala nayo omwaka naye nga tevaamu yadde ne kiro ez'ennyama eziwera 20 omuntu omulala n'alunda embizi y'emu n'abeera naye emyezi 6 ne bange awamu ng'ogipimye esobola okuvaamu kiro nga 8 ng'esobola okuwa kiro z'ennyama eziriyo 6 so obuzito engeri gye kiri nti bizinesi mu kulunda y'ennyama laba nti ogiriisa mangu bannaffe eri abalunzi b'enkoko naddala aba broyira bo baakitegeera bulungi era twesanganga enkoko oluusi baziwa emmere kirona misana ne baziteekeramu n'amataala zibe nga zisobola okulya bazeggyeko mangu ne mu mbizi tulina okubanga tukola ki ekimu nyongere amazzi gw'okunywa geetaagisa nnyo tetusaana kujigerera ojja kwesanga nti embizi ngeene ezadde singa omusana guba gwase bulungi egenda kumalawo ekidomola ky'amazzi olunaku kaakati singa omulunzi abeera n'embizi nga 5 kitegeeza nti zo enkazi zokka enkulu zigenda kunywa ebidomola bimeka 5 ezo ze lita 10 n'okusoba kati singa obeera n'enkazi nga zirina kunywa lita 10 gwe amazzi gyogajja olina pipa ezenkanawa obunene okubanga zisobola okutereka amazzi agamala era kuno okusomooza tukusanga ku faamu zigingi n'osanga omuntu nga alwana okwongera ku nnamba y'ebisolo naye ebintu ebyetaagisa okubanga ebisolo bino bibeerawo mu mbeera ennungi tebalwana kubyongerako omuntu alina embizi 10 ezizaala 2 talinaawo yadde ne katanka mwawumuliza amazzi okusomba lita ezo ne wetubanga tugamba nti waliwo abantu abatuyambako mulimu gw'amaanyi kyetuva tusaba abalunzi abasinga nti ekiba kisoboka bateekewo butaapu buli embizi buli weeyagala egenda n'ekakoonako amazzi ne gajja n'ekola ki n'enywa embizi zirina omuze nti embizi ng'eno singa tuteeka amazzi mu kibaafu aho oba mu kiseffuliya egenda kunywako katono essaawa eyo agasigadde egayiwe ekole ki eganaabe olw'okubanga zirina ogwo omuze bw'oleeta ekidomolo oba lita 10 n'oteeka mu kibaafu oba mu kiseffuliya tekitegeeza nti lita 10 z'oyiye mu kibaafu ekyo ze lita 10 zeekoze ki zenywedde weesanga nti ku 10 enyweddeko 3 oba 4 agasigadde n'ekola ki n'egayuwa kati engeri gy'eri nti agasinga obungi egayiye omulunzi n'agamba naffe tuziwa amazzi musawo tuziwa amazzi naye tezirina mata okanya agamba nti ekizibu kirayika tezifuna mazzi gamala oba mmere agamba nedda ffe tuziwaki amazzi naye nga gw'okuleeta mu kibaafu tekitegeeza nti ge mazzi agayingidde mu mubiri gwayo embizi ezisinga zino ezizadde twesanga nti zirina obuzibu okubulwa amata abaana bano amata ge banuuna gajja mu ngeri y'amazzi ebirungo byonna omubiri gw'abaana bano bye beetaaga bijjira mu mata naye bijja mu ngeri yaki y'amazzi kati gwe ne woba nga ogiriisizza katugambe nti gw'okoze kirungi ogiriisa bulungi naye togiwa mazzi era egenda kubulwa ki amata era okusoomoozebwa kwe tusinga okubeera nakwo kwa bisolo bino kubanga tebirina ki tebirina mata bwe bibulwa amata abalunzi ne bakubira buli musawo embizi yabuliddwa amata ne bakwata buli kika ky'eddagala ne bajja ne bakola ki ne bakuba naye kituufu nga okugyako emmere ennungi n'amazzi simanyiyo ddagala y'okuba mbizi netandika kukola mata nga gwe togiriisa okuba bukubi ddagala n'ekola amata kukwatagana so bwe tugamba okukuba eddagala ekyo kiba kiyamba kaseera katono nnyo
nenga omubiri guno okubanga gusobola okukola amata essaawa yonna ekisolo kino kino okubanga kiriisiddwa ki bulungi webale kutambula naffe ng'olina ensonga zonna z'oyagala okwebuuza kuba ku ssimu yaffe eya 073-049-7305 oba weeyambise enkola eya SMS bot. Wandika ku ssimu yo ekigambo ky'osiga buuka wakabanga, wandike ekibuuzo kyo buuka wakabanga, wandike BBS mu bunyukuto obwo obutono okiweereze ku 70070 era abasomesa kijja kubatuukako bulungi bakwanukule. Naawe ng'olina ensonga yonna gy'oyagala okugabanako n'abantu ba Ssaabasajja kuba ku ssimu yaffe eya 073-049-7305 wangala nnyo ayi masomoji. Thank you.